Moses Kaubanyanga wa miaka ana muetano omutuze webusa na mugombola ina bwiguru mu district ye Kamuli tumusanze mu dwali longo obulumi bwo mujigija. Oh my god. Kigambibwa mukyala we Suzan na muganzo w'emyaka 39 nga kati aliira ku nsiko yamukeciddeko obusajja okumutaakiriza obulamu. Tusanze abasawo bamutaddeko eccupa z'omusaayi okuzzaawo ogwamuvuddemu. Kaubanya agamba yabadde ava kunaabako nadda mu kisenge nga yeezingiriddeko tawulo, kyokka yasanze omukyala ekisenge akifulumye. Yabadde akyekaza amazzi mu mugongo, omukyala we yadidde n'ekiso n'amukecula. Namuganza agambibwa okuleka omwami ng'atonnyoloka kamusaayi n'amalamu omusubi. Yewaludde n'akowoola ab'okumuliraano era be bamuddusiza mu ddwaliro ekkulu e Kamuli. Amale bamuyite nga bwe yabonereize iba yeena afune ku bulumi obwo. Awo we tuli. Batutamya ababonereza abantu. Ayogera mpola. Aya amazima gali. Takansolingi kabona emulimba kabona dimulimba aba n'obusungu niwo mwinono latakola ki tategeera omunona kukinayira mu kino omunona kukinayira mu kino ayira inuma omuntu omweru mbe kuba musanda ati aliyegombye mukazi mweru. Monica Swaga nga mwannyina wa Kaubanya atubulidde byasuubira nti embiranyi kwe yavudde ne Kaubanya afaananye okukkaanya nabyo. Benda gaine mumukwano okumala aye ensobe ng'ebaire esinga kuleeta buzibu mukyalo oyo butenda muzaire azaala mulenzi omulenzi yasalaga afune ku mukazi maama we ganaajanga n'afunirawo okw'emirembe okwo kye yamulanze okumutuusa ku mbeera gye yamutuusizaako. Omukyalo atayendera era famire yamusaada eide mu maka ge so ng'ate omusaada yaniriza famire yeesaidye ere omusaada kibeere ng'embeera eyo ng'ebakodania okuva inuma eyo nga neesinga oluma omulenzi. Mpulira ebbanja lya maama otiri maama alube kuwumula nga taliddeeko mu maka gange nga musanyufu olwo olwomukaaga nali naakamuyitajja akyali wange yenateeka omukyalo omulala ate byasoose maama yali ndwadde. Waliwo n'abatuuze abategeezezza nti ebikolwa by'okusalako abantu ebitundu by'ekyama bigenda byeyongera mu kitundu kino. Twabana ku ebuwenge omukyala yena abantu baagema omusaada oti n'engeri n'eno wuuyo tuviiraawo kai tweyongere twabona ebukungu abasaada boona baamusalako n'omunaifu gwe baasazeeku omusomesa weena birumba bananga abakazi bendaato baaki koze bubi ekyo tikikoleka niwobanga wamusala kunizizo otambula waavaawo ng'obulungi bwe malidaadi gwalina yenayenayena omusaada oyo naamutairemu mu kyalo munooli agaanawo omusaada n'akuta ku isomero n'akuwa n'eiduuka n'okola. Ensonga zino zatuuse ku kitebe kya poliisi e Kamuli. Tutandise okunoonya omukyalo w'emyaka 34 kwetegeddeko erinnya lya Suzan Namuganza lwa kugezaako kutta bbaawe ng'amusalako ebitundu by'ekyama n'okubba ku bbaawe ssente zinaategereka muwendo. Naye ng'abantu baffe tubagamba bulijjo wabeerawo obutabanko mu maka obutakkaanya obw'engeri yonna okuloopa ku poliisi kye kyalibadde kisinga.